Ochalaba okwanjula n'embaga. Mukwana tulaba ku Delta TV webali nnyo webalire ddala tukyagenda maaso n'omukolo gwa omwami Robert ne mukyala we Olivier mukolo gwa kwanjula era ngo bo basazeewo ne bakola okwanjula okw'omunyumba bajja tubulira ensonga lwaki naye nga njagala kutegeeza bannaffe abanjovu junior school gye bali nnyo nti bannaffe aba Sharita School of Beauty basomesa byanviiri n'amatikkira gaffe nago wegali nnyo ate nga bannaffe aba Delta TV ye program kwoli mukulaba ndina abagole baffe mugole ayambaziddwa Sharitas by the World akolebwako Sharitas by the World mama yenganyumye nnyo abadde ziri latest bananga abagole nsanyusa okubalaba tusanyusa okusanga nnyabo Olivier yotya nno nnyabo nkulaba ng'oloola songa za bebi sebo owulira nessanyu ly'amaanyi okubeera nga mukyala wange omu bw'ati gwe nalonda mu bangi agamba omu bw'ati nkaagadde nakyazizza mu bazadde be kyassanyu era kyakitiibwa. mukwano kiki kyagala ogamba omwami wo leero? omwami wange omulungi mwagala nnyo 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 era muyita shuga liwasevenga busimu ye shuga akubira shuga akubye n'osirisa abali awo nkitegeera mwasinkana lugosera nange twali tukyaliyo ku yunivasite gye twasisinkanira n'afuuka mukwano gwange naye okumulaba nga mukwano gwange ono alabika alimu ensonga neŋŋamba kamuteekeko amaaso sijja kutunula bbali kanfokasinge mukama nankolera ekisa yali afuuse mukwano wange mulaba yasaana okuba olubirizi lwange owulira bye bakwogerako mukwano biwuli ki ebyakuleetera okukkiriza omwami w'omukwano? omwami ono ali so loving afaayo anjagala ayagaliza bingi Sharita anyinza obutasobola bimalayo but he's 1 in a million. namwagalana kayimba kikoyagala oweereza kayimba kenjagala okumuweereza onkuba olaya lalalali onkuba nawe muweereza kayimba kemuweereza kagamba nti njogera ebigambo yagamba akagato kagure bwenkesala nnyo okufa naye tindaba kano kagendeddeko kateeteeyi gayo ndumwagala okufa njagala mikwano gyenjimuwa n'okulonda nga nawe osabudde ate osabudde bani abakwambaza? Sharita Hair Bridals and Sharita Beauty World mbagala nnyo, they are so loving. Banange bankozeko banaye Sharita yaneyambaliza yansibye gomesi yanyambaliza akagato nga bwe mundaba. It has been Sharita tukwagala nnyo nnyo abali eyo banaye people should always come to Sharita Hair Bridals and Beauty World. Amina mukubagamba aleta nkwagala nnyo shuga mukwateko Sugar. I love you too. nange lava eri wano gwe buli omu yandifunye ku laavu kambaleke mukozi okwanjula nga kwa mu nyumba lwaki mwazibulirase tukikoze bwe tutyo nti nno mu nnono bwekitibwe kirina okubeera era tuze tukiwulira nga bakyogera mu Buganda nti tulina ebintu okubizaayo ku nnono so kati naffe tetulutumidde mwana netusalawo tukole ekyo obwa Kabaka Obuganda kyebutulagira okukola ate nga tuli Baganda weewaawo nyabo. weddira ki? ndi mumulangira abadde olina obikola bwoti ate notwala omwana w'emmamba
kale kati baleka abagole baffe tova ku Delta TV tukole tugenda kufuna ne ku bazadde baabwe nkwagala nnyo mukwana tulaba ku Delta TV tukole webale nnyo webalire ddala munnange abakyala bolaba bendi wano nabo ye mami ali ne munne bamaama abazaala omwana ow'obuwala afuuse ensonga olunaku lwaleero Olivier Ndagire mami sibyetano nnyo bulungi nnyo sibyetano nnyo muli mutya olwaleero bannange tuli basanyufu nnyo nyabo Olivier mwana wakumeka Olivier mwana wa kuna nyabo yakula omulabamu biki Olivier nakula mulabamu obwetowaze okwagala kale ate nakulanga mukwano gwange mwana naye ate mukwano gwange nyabo bubaka kiweyagala omugamba olwaleero obunaabeezawo amakaaga nnyo Olivier kyemugamba olwaleero nti ekintu kyagenzeemu si kya muzannyo ayongere okunyweza okwagala kweri mukwano gwe abantu bonna abalabye ekintu kino babeere abajulizi ku lunaku olwo nga bajulira ekintu ekituufu omugole omuyita otya mwana wange njagala mugamba kireero nnyo Olivier mugamba nti aba yebugumiikiriza nnyo ate yeesiga nnyo Katonda mu bufumbo bwe abantu bonna bw'abanga alina ekimunyiizizza addanga mu kisenge kye n'abiteesako n'ebbaawe okusinga obyatula mu bantu bageya amiina big sister naawe jangu oyogereko naffe sibyotya nno nnyo bulungi nnyabo sibyotya nnyabo omugole waffe omuyita otya omugole muto wange oli mufumbo oba onoonya ndi mufumbo nnyabo myaka emeka myaka ngenda kuweza 10 Olivier kiki kyaba yeesigamako naye okufumbanga kugumiikiriza kwesiga Katonda na butagenda na kuteesa kw'abantu b'ewabweru abasatu basattulula kyansanya kale nnyabo kale bambi akayimbako mami alina akayimba ke kayagala okutuwa kayimba ki ku ssanyu ly'owulira kwayagala akayimba kaffe kali akagamba nali mmanyi mukama byakolera abadde n'ebibalire nedda mukama gabeera mitima munda nga nakukolera tomanya teva ku Delta TV tukole nkwagala nnyo kitegeeza kintu omwana omulenzi talina mukubirizo tajja kuba mwana talina lugono nga w'omukwasizza mwana muwala ne ku lw'omukaaga taata ajja kubeerawo ng'afuna maama we mu bujjuvu era maama ajja nsaba oweeyo ekirabo oba omutwalo taata byaleeze kubanga omutwalo gwasobola omwana ow'obulenzi ekyo kyakutte ekikiri munda gwakuleetedde ng'omutwalo ogugula omwana obuwala ewa kitaawe era twaleetedde muntu etakamiza buli kimu omwana wakimusibidde kiri omwo taata waba akuddiŋŋanyizza omukono omanya nti musanyufu ng'osaba olongo n'abakazi era kyotayogedde awo omukutte mu ngalo bwoti ekyo kiyinza obutadda naye bw'anaaba akwagadde n'akuwa omukisa naddamu nakukwata mu ngalo kyoyagala okisaba mukwasa ebintu si bintu luŋŋamya mugemuko kukomagidde olubugo luno nga mukoddomi wange nange nkusaba ku lunaku luli onkwase mwannyoko nanu gwokwasa naye omulaba nti yaggumira si kantuntu
ekujjukize nga 18 nkomawo wano nompa mwannyoko netugenda Namirembe mu ttale. Sebo taata wangi bagenda bagamba nti babesiment bagaba birabu. alindeko tuwanike emikono abasigadde tusobola okusabira ekijjulo kino. Lindako omwana obuwala wa kkono. Tuddemu tuwanike akamba ako, ffenna tuwanike emikono abali mu nju nga tusaba nti nno ayi Katonda kitaffe omutukuvu tukusaba ekijjulo kino kireme kukoma wano kyeyongere ddala paka nga 18 Namirembe. Olivier afumbire ddala bamuwolere kakeeka ng'ate Robert bw'atyo nga tamazeemaze. Bagenda bagamba nti twagala kulaba ani alina appetite eri waggulu mutulageera ekinaabeera eyo. Mama azaala omulungi afa omulungi Olivier twebaza okubeera ngaesimukazazebo ekitiibwa kyabwe. Amiina. Omulungi wange omu bwati nalonda mu bangi twala omukisa guno okubeera nga nkuteekako akawuta kano nga nkugobako bonna bakawawa. Olaba wafunye amaanyi. Tomenya olugalo lw'omwana wange. Mwanyi nadde obirabye. Mulembe ogwammwe tegwaliko ebyo. Naawe kutambulukuka. Aleka n'ebigambo byagala okugambirako. Oyo bw'atyo. Omwana alimu eddiini bannange egamba abana bitono.
tokyusanga bakubuuza nti oyagala kwanjula kuno okw'abantu abangi oba oyagala okwaffe okwennono okw'omu nnyumba olondako kuluwa ekyo nkikulekedde naye ng'oli wa ddembe okukola kyonna ekikusanyusa. It's a free world. Ekisinga obukulu kasita abazadde babeera nga bakoze eki nga basanyuse. Congratulations Olivier, webale twesiga n'engoye zo ne saloon ate ne ku mbaga fe abamwambaza ejja kujja mu maaso awo. Katugende mu Bulango teweerabira graduation ya Sharita School of Beauty yanga 10 December Njovu Junior School weeri nnyo nkwagala nnyo. Okyalaba okwanjula n'embaga.